tuzze lwa kubanga wa Nuupu. Ekivulu ne kisala omuntu nga tuzze lwa kubanga tebazze lwa kubanga wa NRM. Ekyo kyayingira mu bizinesi y'omuziki. Tekigenda kuvaawo. Kigenda kusigalawo. Okujjako omuntu abantu gwe baagala naturally. There are people that are loved naturally. Kati ng'omuntu nga Chameleone. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Omuntu bwaweza emyaka 3 bagamba nti mukulu ekitenkanika. Wabula ate bwafiira ku myaka 3 bagamba nti afudde muto. Nabwe kityo tokkiriza bulamu kuteeka ku pressure butwale nga bwe buze. Mukadde ke kamu obadde okimanyi nti omuntu bw'abeera mukwano gw'omugagga ye tebasobola muyita mugagga olw'okuba mukwano gwe mugagga. Wabula ate bw'abeera mukwano gw'omubbi bamuyita mubbi. Abasiddi omusuziri erinnya eryange agaliwo gwe mukutu kwe tuli ne one mic akaseera kabadde kawanvu. Batu Mukama tumwebaza nti here we are. Babuzeeko tugambe ebigambo. Basebo ne bannyabo ababeera kwagaliwo abatulaba abamu bamuyambi mukola nga muwuliriza abatuwuliriza tubalamusizza ne tubeebaza okubanga mwefiiriza data abamu ne mwefiiriza n'akadde ne mubeera ku mukutu guno okulaba buli kimu nga wabagambye nze One Michael okuva mu Hulk Property Agents and Managers Limited. Ekitongole kyewaayo okuyamba abo abazimba ebizimbe byabwe besikala ebiri commercial nga byakola sente. Ozimbye apartment, ozimbye ennyumba z'abapangisa, olina olujja obanga lusobola okukola nga parking. Ffe twewaayo okubayambako okuddukanya ebintu ebyo muleme kusumbukana n'abapangisa. Kyetukola ffe tukwasa ebizimbe ebyo n'oba nga gw'olinze sente tubitwitinga nga babies n'abapangisa ne tubatwala mu ngeri eri very professional. Bakuwa abapangisa oba babanjire tubabanje sente tubasayiningisa endagaano ekiddako balidda kwebaza tukole renovations ng'otuwa ekizimbe osobola nomala emyaka nga 5 nga tokirinnyeko naye nga sente zijja ku akawunti oba ne tuzikutuusaako gwe n'olinda waka buli kimu nga tomenyese. So gwe mulimu gwe tukola ogusookerwako renovations mbagambye tukola painting, tukola plumbing, carpentry works, tumaliza n'ebizimbe ekizimbe kyakutuulamu abakozi bakutawaanyiza ffe tulina ttiimu y'abakozi abakola buli kimu. So tukubira ku 0774 75 81997 oba 0702 75 81997 ne turunningayo business at the comfort of your home. Kale tutunda n'ettaka abagala okugula ettaka tulina ku bbeeyi ensaamusaamu ebbeeyi ey'omumakale n'ebbeeyi eya waggulu bwe tukubire ku ssimu ezo mukyalina ne ziri sayizi zaffe sayizi tuzirina 25 ku 5 tubufuna 5 ku 10 tuzifuna buli kyoyagala tukirina otukubira ssimu yesebo essimu ogibawadde nabagambye 0774 75 oba 0702 75 batuyita ba Hulk Property Agents and Managers Holistic Service Delivery. Alright, mukadde ke kamu njagala okutegeeza ne kubananga ba Alson Painters UG bo mulimu bakola gumu gwokka gwakuba nti basiiga ekizimbe kyo langi gobanga wetaaga kubanga ozimba ekizimbe okusiiga ekizimbe kyo langi gera masiro okubanga bakubira ku 0705 19 Alson Painters UG omulimu gwe bakola gwa kusiiga langi. Kale tuzze okubanga tumenyamenya muzimu ku nsonga eziri mugenda maaso mu ggwanga entertainment atera ne side eri ebyobufuzi tugenda bigatta wamu kivuguto tudduke misinde engeri gye kiri nti omukulu mukwatiriza tugenda kubanga tubiyitaayitamu faster. Okusookera ddala twabadde n'ebivulu bibiri Vinca Lugogo Cricket obo ate Irene Namatovu yabadde ku Serena Hotel. Ebivulu ebyatuuse ne bivaamu ka politics. In fact tebyandibadde na comparison cause byonna wabadde oyinza okugamba nti enjawulo weeri yeeraga lwatu kuviira ddala ku ssente zisasulwa ku mulyango n'ebisigadde. But what went wrong, what went right? Kati ekisooka nzize nkibagamba ebiseera ebisinga nti music industry yatuuka nga yeeyawuddemu. You are either part of the people or you are alone. Ekyasalibwawo
no you are part of the people abasafalinga nga bagamba kuba kati music yafuuka political ge mazima era oli bajja ne bajuza ekifo ne bagamba tuzze lwa kubanga wa Nuupu ekivulu ne kisala omunaga tuzze lwa kubanga tebazze lwa kubanga wa NRM ekyo kyayingira mu business y'omuziki tekigenda kuvaawo kigenda kusigalawo okujjako omuntu abantu gwe baagala naturally there are people that are loved naturally kati ng'omuntu nga Chameleone ayagalibwa naturally nga linnya lewe liri nti wa NRM lero wa NRM enkya wa Nuupu lero waki ate musajja munaddipi nnyo kati kyatuukanga abantu basalawo politically lwakubanze ekisinga okuntabula abantu banjiresa abawagizi ne beesalirawo don't influence them ekivulu kya Vinka kyatuuka time nga abantu bakikubira nno ddala nga balaga bbawe ayambadde omujozi gwani gwa NRM kali nga bagezaako kusikiza abantu obutakola ki obutagendayo ne tekigenda kuvaawo ekyo abantu mubaleke beesalirewo olyalange abagendayo bagendeyo n'abagende no bagende kati Irene Namatovu yafuna chance nti ali ku side ya Nuupu era ye ekivulu kye kya moving smoothly ekisooka kyali kya bbeeyi abantu basasula najjuza nekiggwa kati Vinka alina omukisa nti ye ayambibwako Swangz Avenue yekolera erinnya lyayo kati yo muyimbi ng'omuntu wadde alina omwami nga wa NRM mwenewe mulwanyisa abantu bajja bagala tugenda kuwagira Swangz Avenue era oli ajja nga zze lwakubanga Swangz Avenue so si lwa muyimbi gwe mugamba nti wa NRM naye nga okwogera amazima politics yasensera buli kimu era kizibu okwawula politics ku buli kintu ekiri mu ggwanga kati yayingira music industry kigenda kuba kizibu nnyo okumujjawo kyo balaba abayimbi basinga b'amaanyi abaagwa tebakyayimba akimanyi agenda kuteekayo ekivulu kimusale kati mbuuza Kenzo yakoma ddi okukola show mbuuza Bebe Kulu yakoma ddi okukola show bakimanyi beegatta ku NRM ne basensera nti abantu batononya bagenda okuyimuka bakole ki bajje ku show zaabwe era omulala wakola show kati nga Bebe Kulu kololaawo ajja kola show nga ya tenti tajja kola show nti y'abantu bonna kubanga akimanyi agenda kuyita abo abali ku side ye bamuwe ssente bajje mu kivulu kye Kenzo takyayinza yakoma ddi okukola show abayimbi kati bakimanyi nti ngenda kukola show ensale naye abakiwulira muli ngenda kukola show ensale olw'okubanga I am on the side of NRM kati ebivulu ebyaliyo byonna we can simply say kino ekya Namatovu kyali successful kyaggwa bulungi nga we yali akiplaninga ekya Vinka engeri gye bagana bannamawulire okugendayo abasinga sinza kuwa bukakafu wadde batulaze video naye video oli asobola okukwata kyakuwadde kyayagala okuwa naye nga abasinga babagobayo ne babagana okuyingira era bagana balina bukamera balina biki okuyingirayo because they all knew ti ekivulu kyabwe kirimu politics nga tebagala kuswaza Swangz Avenue so abaliyo baliyo olwokuba waliwo abagala omuyimbi first of all nga ye Vinka abala bajja lwa Swangz Avenue kati bayajuza bate yajjuza tetulina bukakafu because kabatu obukakafu betumanya babulijjo babagano gendo kwata ebifaananyi one Michael waliwo ensonga nze genda ebusiddwa amaaso Vinka takeerangako n'agamba nti wa NRM onfuna bulungi wabula ate Vinka omusajja gwasula naye mu kitanda ewaka omusajja gwe yasisinkana ng'alina already political career ye gy'atambula nayo wabula ne basiimagana ng'abaagalana how do you separate that naddala mu context ey'ekintu kye tubaddemu olw'ensonga ono baawo gw'olina erinnya bw'awangula obwa MP amaka gammwe gongera okufuna status enzito oba kitegeera kati ate gw'olina erinnya erisobola okukunga abantu ne bajja ku rally n'eddoboozi lyo liwulirwa mangu nti bw'olisitula tomanya baawo asobola okufuna obuwagizi n'awangula obwa MP onfuna so kati osobola kunyamba otya okwawula ekyo okuvinka omuyimbi n'okubeera nti at least alina supportinga bbaawe kyekyali kimulangibwa in the other end kakati ekisooka waliwo akayimba ka Bugembe we yayimbira ekigambo naga toyinza kwagala nnyo Mukama nga n'ekibi okyagala kakati
gwe osazewo ofunye omusajja wa NRM welu relationship ebagasse tumanyi banja balina abasajja babe nga ba NRM. Love doesn't ask why. Yes, tumanyi banja balina abasajja babe nga ba NRM. Njagala kuwa ekyokulabirako nga Salamu Musumba yalina bbaawe nga wa NRM naye omulaba ku katuti ng'akubira bbaawe campaign. Anti kati ate ekyo kyali bwekiti nti ono omukyala bamusanga teyali wafa ddakya lukulwe oba nfuna bulungi nti principles ezifuga okwetaba kwa politics kwali tekukola ki tekumukkiriza mu mazima amatuufu. Ati kwadde kyakulabirako atanyagala okumanyi wobanga omanyi okyagenda okukamula ssente mu banaku because abasinga bayingira ebivulu si bagagga banaku bantu bawansi abanyigirizibwa ngomanyi bagenda okusupportinga. You have to be wise. You may have your husband nga wa NRM telugenda kulemesa musajja wa NRM naye doing a public display olage nti byakola obiwagira waliwo ekintu ekituuka nga kifuuse kivumu naddala ku bantu abagenda mu bivulu abasinga balabira ddala nga NRM kyafuuka kukunyigirizibwa kubayitamu balaba nga omuntu agisemberedde aba abeeyawuddeko. Kati gweomanya nti ngenda kukamula ssente mu banaku abanyigirizibwa tolaga bano omusajja wasigale nga wa mukamooli kuba singa abantu bamulabira ku mukolo nti oba akoze kwanjula oba ki bamulaba ali mu musapootinga kulale. Kati kyobola bibadde bitambula nti tewakyaliwo free will ebiseera bino ennaku zino nti byafuuka bya kibuli nti tukulabye noono oli naye because omulina musajjawo bangi balina babawe nga ba NRM but they can't do a public display nga yewe yakikola n'olwekyo tetumanyi kyali munda nga bwenjogedde kuba baagana bannamawulire okugendayo abasinga bayagala bakikume nga kiri private naye abayimbi balina okukimanya nti nyimbira banaku abasinga bebasinga oyimbira banaku kizibu nnyo osanga omugagga ng'ataddeko music olunaku lulamba ng'obakoba music wa vinka yekka era ojja laba nga bo babira bakubanyimana za western tebaba bakuza bannayuganda abagagga naye bampala enywera mu gwaffe abali wansi fe abayingira mu bivulu ebyo. They have to respect this. But going forward, are we safe? We are not safe until this country gets changed. Kali, that is one mic for you. As the music industry. Entertainment, as the music industry yafuuka political. Kyobola oli ayimira katuti n'agamba nze nga president wa federation sinza kuwa muntu awagira nupu ssente za sako y'abayimbi. Kyokka nga gali sako y'abaki? Y'abayimbi. Naye sinza kuwa muntu awagira nupu ki? Kali, thank you so much. Away from that, legend, omu kubasajja ababadde ab'amaanyi ennyo mu kisaawe ky'ebiyiiye oba ky'aba creatives mu ggwanga Alex Mukulu yatuvudde ku maaso kozi obadde tomusongako nti nno muyimbi kyokka obadde tomusongako kuzannya kuwandika byonna abibadde ku TV akozeeko kozi neyo yaviiridde mu bulamu abadde ku Dream TV nga ayina era show gy'akola yavudde mu bulamu bw'ensi eno era yateereddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Kati essaawa zino embeera eriwo ya biki ebyasigadde ng'omukulu agenze engeri y'erinnya gye libadde ddene era n'ebiri mu kugenda mu maaso ogamba nti nabyo binene wadde si ku sayidi entuufu ennyumba teyagala kutwalibwa. What is going wrong? Kakati mu bulamu bw'ensi eno abantu balina okuyiga okukkiriza wawe bali wawaatuuse kikyaliko mbeera kigyayitamu. Omusajja oyo nze munansonyiwa omule mirembe naye wempulira ebimwogerwako byonna that guy had a mental problem. Abantu bagana kikkiriza. He was not sober. When you look at the things they are talking about that gentleman, omusajja ekisooka abadde teyeebaka misana teyeebaka kiro yeebaka misana n'abakozi be nga bateekamu eyo mbeera bakwata bo baasi olwokuba bali bamufujjako akasene ne bakisirikira nga obudde we buziba nga bazuukuka saawa zawera nga bbiri ziweze bbiri za kati nga ziweze bbiri ez'okumakya nga jjayo akasenya asenya amannyo ge n'abakozi abadde alina ba assistant be bonna nga batuula nga bagatandika okukola oba kuwandika bitabo nga bawandiika kiro weziweremu ey'okumakya abanaku n'abasiru bakoze eki bazze mu kibuga ffe twebake nga beebaka
ng'ogenda ku luggi lwe mwakoze appointment ya ssaawa 2 za kumakya n'otuukawo n'akulingiza obanga obadde mukwano gwe n'okuba eŋŋome n'atakukulira kati oba otambula ogenda nga kkubira nkulaba ogenda neetuuka bulungi gy'olaga sisobodde kufunira budde kati gwe gwatamanyi bulungi wakube ku geeti ye ng'akuba wololololo ababbi bannumbye mu kiro kino budde nga bwa misana we buti ababbi bannumbye mu kiro kino kati abantu baliyewo bamutendereza naye there was something wrong with him kyova olaba yeeyawula mu manu gagamba abanaku abaavu nga tabaagala nnyo bw'agamba naye afudde mu mbeera ng'ali mu mbeera y'obunaku ekisooka mu bulamu ekiraga nti oli munaku kwe kubeera lonely. You don't have a family member around you. Oba munaku. You don't have a family member around you. Buli omu akudduseeko. Nkugamba when you become lonely oba bwe bunaku obutandikirwako tunaku bwa ssente oli wekka mu nnyumba osulamu wekka mu nnyumba yo okitegeera kale ogisibamu wekka kuba yabadde asiiba busiibi nga yeebase naye ng'asula akola ogisibamu wekka ndoza n'abawala bajjanga kiro ne balyoka bakola oli oyeramu wekka tolina family member akuli kumpi olwo bwe bunaku bwe tulaba obw'oku nsi because otanyumirwa Katonda kiyakuwonywere ng'okyali mulamu onakinyumirwa ofudde tulaba n'abaana yabayina agambye yalina abaana bana n'ababiri si babe naye ng'akimanyi okitegeera nti yasooka ne yeekolako y'obulamu bwe n'abufuulako tabatuuliriza omukyala yagambye omusajja yagenda ne yeekolako vasectomy era abaana be yazaala ku bbali abaana baali bakikkanyiza akakole ki abazaali kuba yazaala babiri ne yeekolako vasectomy ate younger age nti decisions ze yakolanga ye ng'omuntu ezisinga zaamaliriza nga zimulesenga omuntu omunaku kati ekigambibwa nti ennyumba etundwa lwakubanga babanja miliyoni ebyo bina naye nga ne ssente ezimu ku ezo yazeewola ng'alina byayagala ng'alina so zaategeka naye nesheeze ezimu tezaabaawo lwakwesuula akazoole omuwala yatugamba bagenda mu State House ku kyumba se n'abavuma and people still call that man nti yali mulamu bulungi n'abavuma yagenyera mu Benzi mu State House bamudusiza mu Duvities nga bayinza omusibirayo so he lived a life njagamba life of confusion naye nga takonfusing ffe bantu bamugoberera nga naye yennyini yeekonfusingiramu ne yeetwala ng'omuloodi nga si muloodi abantu bagenda kwogera ku nnyumba gy'alina oba si ali muntu ali complicated nga temumutegeera that is not being complicated obulamu omusajja oyo buliko abantu bajja bali complicated naye nga balinamu walaga nti wano waliwo okutegeera mfudde examples nyingi nnyo olala yali azanya omuzannyo ku National Theatre awo balina kubali batambuliza akamese ku remote mbozi nagiwulira abaaliyo saaliyo omusajja alakola ekimese n'agiyisaawo ku speed n'agikubisa rivansi nejja omusajja n'asika kateni n'amugoba 10 ne bava ku National Theatre ne bakiira ku Dowinton ne bagenda yonna ng'amugoba agaddewo stage omuzannyo tegunnaggwa mumuyita mulamu oyo incidence ey'okubiri gye nawulidde nagiwulidde ku Asani Badiruziwa yagambye baali mu show basasudde sente zaabwe nnyingi bagenze mu show batudde najja ku stage ng'akuba gita abadde ayagala nnyo gita naye nga ne byayimba tebikola ki tebitegereka bazannya akuba gita kati Asani Badiruziwa n'agala n'akola esipiri n'agamba bowa what's that you are bowling us ng'abaana be babeeranga nga bagamba abasomesa nti bowa yagayi bowa naggalawo stage ani akyogedde walezanye ku mizannyo nti omma muteekateekera okupafominga ne webawo ekibaddewo temufuuka mwe temuva ku mulamu musigala mukola kyamu you just continue naye ye nga stage agiggala najja masanga aliwo akyogedde era waliwo omusajja bagambye omu ye yagenda gonamuga kyogero tya bafulumu okuba wanaakusanga wano akusse abantu bajja kulaga yajjaga gwokyogedde ng'agenda abuuza omuko gwokyogedde akusse gwe fulumu okole ki ogende yali mu VIP nti mwe mujjaga abadde muzibu but there was something wrong with his brain bantu balino awumule mirembe naye kati bino bye yaleka ekibalwanya kati omukyala agamba byali bibye naye bakkiriziganya omukyala olwokuba yali azadde abaana ne bakkiriziganya omukyala atambule bawukane ye n'agenda ebweru w'eggwanga kuba gwe yazaalamu yali munene nga tasobola sigala ku ground
kati ekyennaku ekiriwo tewali buwandiike bulaga nti byani bya mukyala naye ababitunda bagala kutunda kusasula bbanja kuba yabawola naye yayinanga security nti kizibu okukola ki okuyimirizibwa naye nze amagezi genandwadde omukyala b'ennyumba ajagala nnyo asasule ssente ezo bakkanye ne famire obadda mu nnyumba baddemu kuba balina abaana abeetaaga ennyumba eyo miliyoni bagambye 4 ezo nyingi ku muntu ava mu Amerika kati ng'omukyala bwe mukama wange nedda ezo nyingi nnyo nga batugamba ne tata w'abaana bali balina 2 musajja munene Mmengo omugenzi yakyogera ku stage n'agamba nga namubagambye mujja kutya ezo sente nyingi miliyoni 4 ku musajja akola Mmengo ku mukyala avudde mu Amerika basasule ennyumba y'abaana baabwe bafune gye bagenda okukola ki okutaasa ennyumba obutatundibwa because yoli omuwala ayagala gitunda olw'okuba nga ye musika ekiramu kye baatugambye ye musajja akola ekiramu ng'ennyumba agirekedde muwala we tabeera Uganda talaba mugaso gwayo ayagala atunda asasule ebbanja eririko ezisigale naye akuliike nazo. Kale, that is it. Away from that, then wetweyongera mu maaso Benita yakomyewo Uganda, but a lot of stuff happened. Ndozera naye era akuvuga n'akuzaayo ko ne ku kyetwasookeddeko eri ku side ya Vinka politics. Stuff is getting really serious here. Kakati nze obuzibu bwe nnina wendaba omuntu adduse Uganda bakuba nabagenze mu Amerika abagenze Canada bagenzeewa I can understand naye embeera ekulemye ewaka nogaaka ngende ennyingira ekiyumba nkola obwayaaya oba omuntu agamba nti Uganda eganye kangende njiyizeeko ekkata n'ogenda mu musana ne gukwokya gubwokya okole ng'embeera eganye mu ggwanga gy'ovudde kuba emirimu gy'ogenze nayo weegiri egya wooteri weegiri naye kangende nkole mu wooteri nga ndi bweru wa ggwanga kati ate n'okola ensobi nosooka n'olaga nti oli ku sayidi yaabwe tayimu n'etuuka oli ku sayidi y'abanyigirizibwa tayimu n'etuuka n'olaga nti ate obavuddemu ozze ku sayidi endala n'olaga nti gwe ate kati oli nnyo ku sayidi yaki y'abakulembera eggwanga tumanye ennaku yaffe nga bannayuganda nti w'obanga osazeewo ogende olw'okunyigirizibwa okuli mu ggwanga you can even keep quiet banji gye bali bawagira NRM naye they can't talk because at the end of the day they know it is because of poor management of the country that they are out there suffering. Banji batya n'okudda e Uganda kuba baali mpagiroga nnyo mu kuwagira NRM wano naye olw'okuba baatuuka ekiseera ne kibatuuka wano ne bagamba katugende tukole ki tukole kati omwana oyo musaasira lwa nsonga yagala n'akyuka yasooka n'alaga nti awagira n'amala tenaakyuka ng'ajerega beba byakalulu abagamba nti baba bakalulu ng'abajerega n'ajeregereza mu njogera ye ekisaazi n'ajeregereza obudde ne butuuka ne bamukolako mu malisi it is painful for Uganda nokolera munayuganda munne malisi naye kati abantu emitima gikoze eki banyigiriziddwa ku kisenge bakoze eki bakooye gwe buli woovaayo waliwo omulenzi gwe batandise okukolera olutalo erinnya linvudde muntu ayambala amasuuti oyo nayogera naye bali mumukolako olutalo bayo bamukozeeko olutalo CEO oyo ali mu lutalo era bamuli bubi bagala n'emugobya ku mulimu nti gwogambe no wavaayo bakunyigiriza otuuse eri ate gwolaga nti abanyigiriza be batuufu okitegeera kati ne bali bagenda they have no other weapon nga bwe nabagamba mu kusooka nti baatuuka nga tebalina kyakulwanyisa okugjako okuvuma kati bavudde ku kuvuma bagenze ku level ya malisi kulemesa odde Uganda okole ki oddemu naawe oli enfuufu eyabagobayo batuusaawo ekyennaku tulina bebayita abuukira eyaka babuukira etokota minisita Nammere we yalabanga bamwogeddeko Benita nagamba muwadde omutwalo gwa $. Ye Nammere alina bamukolera emirimu ate ne bazibanyisa omutwalo ogwombo tebitegeerekeka yamaliza muwadde miliyoni 5 kati Benita gwe baasuubiza omutwalo gwa $. Naga 5 nze nzizizaayo n'aziweereza n'akola ki nezikomawo kati era mu kumutuusa bali baga tebamugoba nsonga yali mu kujja mu kumutuusa abuukira etokotenda omulala naye n'amukwata bamuyita kisa kya Mukama obudde bwe nali mu mikono gya kisa kya Mukama tetumanyi kinaabaawo naye tumanyi ng'omusajja awasa ennyo temwewuunya ng'amufudde mukyala we kale away from that tukomewo keno
olunaku olwaleero nnaku z'omwezi ziri leero Monday nnaku z'omwezi ziri 24 August 2026. Friday minisita w'ebyentambula omukulu Honorable Fred Byamukama yagamba nti Monday batandika kaweefube w'okukwata zi taxi zonna ziganyegenya naye wenkeeredde olunaku olwaleero okwetoolola ku nguudo ez'enjawulo mu Kampala ng'amazima enguudo taxi ogaba baazigobyeko simanyi okusookera ddala kinaayimirira nga policies ezimu bwe zize zitambula era how successful will it be nebigwa mu kowe erifaananako bwedityo kati ekisooka nze ng'omuntu avuga emmotoka ekimu ku bikaddiye emmotoka zaffe makubo mabi engeri gyali ow'ebyentambula yantusose n'asooka n'alongoosa amakubo gonna era enaku zina kibaddeko bagalongoose gaggweyo yakwasaganya era ali mugundi yemu balongoose amakubo gaggwe tumanye nti amakubo gali very perfect bamala abakubo badde ku mmotoka ziganyegenya because ekikaddiye emmotoka makubo ovuga emmotoka ng'ebinnya bibi ng'olina okukyusa shock absorbers n'ogula peya bbiri eza shock absorbers $7 lw'amakubo bushi ne ziggwako motoka neyeerya neggwawo neekaddiwa naye kigenda kuyamba eggwanga ekyokutereeza singa bali okugonsa amakubo ne bagamaliriza taxi bazigendeko naye zigenda okusooka okwagala okusootinga ekizibu ng'ekikireeta tokijjeewo kiba tekikola naye taxi zo nnyingi enkadde era ze zimu kuzivaako obubenje naye tuba tunulye tugambe zaakaddiira ki gala gye zisinga ziyiseeko wiikendi eno nga mataxi gye gali bagatutte gatereeza bali mu gagogola bali mu gagolola bali mu kuteekako mataala kigenda kuyamba naye omusajja ataddemu ssente ze because kati kutereeza emmotoka ng'eyo kakadde 1.5 million ziba zigenda kugwa okugitereeza naye ze ku kkubo egenda sanga ekkubo nga vundu eddemu efe eddemu ekaddiwe we support the idea of making things right kati nga taxi bazitereeze naye gwe obawadde ki kati wana enamuŋŋona wansi awo wafu ebinnya okubamu emmotoka ng'ogenda kudda mu garaji okubamu emmotoka ekinnya nekikalabula nekigigoomya sooka otereeze oba ogivuga n'obaako kyona n'ozibirizaku olina kyoyitako obulumi ne bukuluma abasabaze ne beekoona emitwe abadde adduka ne beekoona era saasira balinnya takisi babonaabona osanga famire ng'ebiku biri mu maka gaabwe lwa takisi abavuga taxi abo basuula mu mamotoka gaabwe abamu naye naawe embeera ojjukira enyigiriza embeera ya taxi enyigiriza kati n'otwala ebikwewaka ne biri mu mafamire yo n'oteekamu ssente obifuuyira naye nga wabijja mu taxi nti tuli disorganized as a nation ng'eggwanga lyonna waliwo disorganization ekika ekyawaggulu naye ng'eva ku mutwe because ekinya yakivunda mutwe nti kati kye balina okukola obudde buno kutereeza Tereza amakubo gambe katutunulidde Kampala Metropolitan enguudo zonna ziteredde ololeko gye ku taxi obwo mbubuze lwaki taxi yo yagooma lwaki taxi yo nvundu because at the end of the day kibivunza ge makubo ge mazzi musajja ayita mu mwala aba avuga n'asanga amazzi gayingidde ku nagayitamu biba bigenda talagga nti ekizibu weekiri naye otajjaawo kizibu n'oyagala otereeze oyaba poteya. All right, thank you. Away from that, Honorable Zake had a message. Ngati tunagenda wa Honorable Zake tusoke emachinde wali omukyala eyasi abaana yabasanjaze nno babadde abaana bataano ababiri bo obulamu ne balugulamu obulamu simanyi tutuuse tutya wano nti era kumpi era side kumpi gaba gundi eyo eri eyo ebintu ebifaananako bwe biti ennaku zino abaana era tuweekuumye batya ng'abazadde tusobola bino birwanyisa bitya ate ekisinga okuba ekyennaku wano nti omuzadde yeyeekwatidde abaana ababe n'abatuusa mu mbeere kati ekisooka nze nagambye era nkyogerako ati nti ekizibu ekisooka mu Uganda kiva ku bukulembeze abantu abo babiri omukyala n'omwami si bana Uganda naye weebuuza baasatulinga batya bana Uganda tukanozaala abaana bataano osobola okugenda ku kyalo but one mic ekyo kyangu kyakwateininga kitya nti bw'oyingira wano legally no processing nosobola kuba nawulidde even recently nira eri mu kutandika kuwa bantu
documents abajja wano ligali nabulidde bakoola abantu bonna batandika okugenda ndozi okufuna ekipalati mbadde ngenda kugamba ojja genda obuulirize ku kyalo ojja kwesanga oyo omukyala n'omwami they didn't enter here legally because omunigeria n'omuna Kenya tekigatta kati abantu abajja ne backgrounds zaabwe oli avudde Nigeria ono avudde Kenya bazze Uganda basetolinze bazadde abaana batano balamba ojja kwebuuza ku kyalo ne chairman tabamanyi nti singa waliwo system ziwano ezitereeza buli kyetaaga okutereeza nga local council authorities zimanyi ku buli muntu ali mu ggwanga wandye ojja kwesanga nga n'aba abantu bandi badde babayamba dda because that is it comes all along from domestic violence mkyala tanza kera nattabaana be ayinza waliwo embeera baddemu gyabadde ayitamu n'omwami obanga amutulugunya obanga akola kikati ng'ate najjukira nti mugwira naga kanzita abaana nange nette natagala kuleka abaana bembaleka kubonaabona it starts with a psychological torture bayise mu mbeera mbi tebayambiddwa bayingira wano mu Uganda mu bukyamu ojja kwesanga bayingirawo mu bukyamu tebagenze ku visitinga local council authorities kufuna guidance tebagenze wa because they are here illegally naye singa baali babagoberera ne bagaba ovudde eno ki ekikulaga nti wava Kenya ojje Uganda ki ekyakujje Kenya ojinza okugenda mu background nosanga n'ekyamujje Kenya era kyali kintu kumbi kyekimu bwe kityo naddukire Uganda so wetaga background check naye ekizibu kyaffe nti tugenda okulowooza ku bino byonna nga tumaze funa kizibu kati ng'ekyo ekyaguddewo nti before government yakola ki okunoonyereza ku bantu abo eyina ba RCC bamaji buli muntu ali ku kitundu kibakulembera bamumanyi muba ne RDC nga mu district mwali amanyi mu bantu batono tamanyi balala so singa baali balina enkola nga LC bazikozesa ne balaba abantu abo ne babagoberera ne bagamba ono yajja atya ki ekyamuleeta Uganda Nigeria yajja atya ki yave Nigeria najja Uganda nti we have problems we have people intermarriages going on in Uganda Nigeria yajja nawasamu na Uganda wano ne bamuvinga ne bagula n'ettaka ne bazimba n'ennyumba ninga government emunoonyerezaako yajja atya yajja n'ayita ku airport ngazi okukyala teyaddayo n'anyumira Uganda n'agamba kansigale omunnagana najja mwebali ba Sudan bameka bali mu Uganda abatali mu buwandiike bonna nti ensi yaffe yatuuka ku level eringa nga dumping site nti buli alemereddwa mu nsi gy'alimu ajja Uganda bana Uganda mudduka mugenda Dubai mugenda Qatar mugenda Jordan naye abalala bajja nebakola ki ne bafiringa space yammwe bo ne bajja ne basetolingira nno ddala n'agula n'ettaka n'azimba ennyumba naye nga mugwira nga talina document wadde n'egyo emwogerako nti it all starts from making Uganda dumping site for all sorts of people ekyetaaga otereezebwa nti tukyannako abaana baafudde babiri abalala bali mu malwaliro n'omukyala ali mu ddwaliro naye oyinza okwesanga abadde ayagala yette n'abaana abatte buli kimu kikome. Alright, away from that, wetukomawo wano wenadde njagala okugenda katsoke tuwulira ebigambo bino byayogeddwawo Honorable Zaake gye buvuddeko. Tunajja mu local government eyo tutandika na kukwata minisita yennyini ate ffe tutubulira nti nze ndi mupya omukadde byakola nawe biba bikuvunaanyizibwako kuba gwamusikidde. Ebyo bigambo bya Honorable Francis Butebi Zaake agamba nti alina ekikwekweto kyagenda okutandika nga muno agenda kutwaliramu ne Honorable Balamu mu ministry ya local government. Ye ng'omuntu alina byatakkiriziganya nabyo naddala ku mirimu ndowooza abakulu gye bali mugenda maaso n'okubanga bakola ate era mukadde ke kamu n'abakulu be baddira mu bifo. Lwaki kize nnyo nti Honorable Balamu wamu ne Honorable Namere bafunye a lot of backlash ku mirimu gye bali mukola ku crackdown eya corruption mu local government mulayini efaananako bwetyo. Era ekirala, how valid is Honorable's statement here against the counterparts ku side eri? Ebintu biri bibiri. Ekisooka abalwanyisa bali b'enguzi are they clean? Kuba kati twali musango gwa Nammere Masaka kuba abamanyi nalaba ngaki actually nze
process yonna yonna ndaba nga it is just enyokale oba jjokale bali mu bya kisirusiru. It is local government yeri mukola omulimu naye ewasinga genda yebagenda omulimu gumaliza ne gufuka nga NRM eri mu kwetereeza. Oba ntegeerekeka kati mbeko kyennyonnyola nze kyemmanyi okutegeera okwange okutandikirwako nti era ebiseera ebisinga ojja kusanga nti appointments zaabo bonna be bacrackinga down on ebiseera ebisinga era ogenda okuwuliranga appointments era line of bitambuliramu ye government naye kiri kituuse nga balinga bali kugaba abali mu kukola emirimu gya pate. Kati ng'ogwa Nammere bye twalimu Masaka singa abusajja oyo yakwata Nammere namuteka mu kaduukulu nga wakwata abalala n'agamba afande mutwale ministone twandikambye ali serious because Masaka lwali lutalo lwa NRM typically era ojja kulaba nga sente zakwatibwa ez'omuwi w'omusolo ne zisasula ab'emmwanyi n'akwata Museveni naga nziwaddeyo ku lwa Nammere yali yeewole emmwanyi z'abantu ng'azeewolera mu bintu ya pate ya NRM na buli kimu naye at the end of it all kyaggwanga president akutte mu nsawo y'eggwanga n'asasula abaleeta emmwanyi okutasa Nammere naye Nammere baalina omusiba nga wakwata abalala because at the end of the day yategeera ati Nammere si mukyamu bana abalala bajja ne baba mu explanation you take him n'abajjawo n'abakola ki naye yalina kukola ekyo. So you can't beat corruption nga naawe amulwanyisa olike ebbala. Ekyo ekintu ekyali e Masaka kya exposing Nammere era singa twali mu government ezitegerekeka singa stepping that down abantu bajjayo sente zaabwe bamulumiriza aleesa abafere bagamba nedda twabiteesaako niyo yagenda alina gye yali ne balwashande era nayo yali typically NRM affair bali chairman wa NRM akola bwati mu mutwale nti kyava ku mulamwa gwakyo ne kifuuka nga ekya pate eri mu kwetereeza. Well, he is fighting corruption mu local government naye NRM is not local government. NRM is a party wadde yeri mu buyinza erina structures zaayo so si bala mugenda kulwana ntalo zaki za NRM nti olabanga eggwanga omusajja bayita bavubi yalonda abavubi be n'abateekawo bakola bya kivubi balamu simanyi procedure gyakozesa kukwata abantu abo kati n'okwata tawuni Kiraka tunulira zaki yabadde agamba tunulira sente zajja zitya okuva gye zaava oyo osibye wa bwereere gye zaava ministry yazita eyata sente yawaayo mmeka. I will give you an example. There's somebody I gave a house in Muyenga sometime back nga alina oluguudo lwakola yali musajja muwalabu omusajja n'angamba the problem I have experienced in Uganda is woyina okujja sente oleka kumpi 30% ogiresemu oyo ofiisi bakuyita bagamba ne mu bidding ne bagamba ono yafinye contract ne bagikuwa president n'akola approval ya sente minister n'agamba nze ngenda sigazaako 10% kuzogenda okufuna zonna n'ogamba why minister kaagaye yampa omulimu kankole ki kamuwe kati oluva minister olina ogenda wa secretary permanent secretary n'agamba nange njagala 10% kuzogenda okufuna okitegeera kati secretary asemba bwe n'agamba naye agalako 10% nti 30% okola ki ogireka wali naye nga sente ziba nnyingi ezo nti kikuleetera okukola omulimu oguli substandard because you don't have the money that you are supposed to. Iyo 30% nzoba yebadde yabakozi kati ogenda ku material omutooleko omaliriza okoze ebintu biki bikyamu bitatuukiridde kubanga ekizibu kivudde waggulu so si wansi kati abo baasiba ojja kwesanga bakama bawe babagamba ba pointing officers sente zijja naye njagalako percentage eno kati ne tawuni Kiraka ne zimutuukako n'agamba omukozi zaatuuse naye nange njagalako percentage eno n'omukozi n'agamba subcontractor zaatuuse njagalako eno percentage nti amaliriza okukola omulimu amaliriza akoze substandard work because sente zikola ki tezimala chain nene naye kati ye bala muwajja agenda kwata ono asembayo akwata kati ono kyeyagambye tugenda va ku ministry gwe bakwatira mu kituli yabo andi kati zakagambye nva ku ministry gye zaavudde
tulabe bafulumya mmeka zigenze ku district LC5 afulumiza mmeka zigenze ku town kira kalebo yatadde mmeka va mukwata asembayo va ku kinyusi lwakubaza ke musaasidde muganda wange ne musaasi ya Lwansonga si yali mu buyinza ali bali mu buyinza ate bakola babimanyi yasobolowa order talina order yagenda kola egenda kwata ani egenda kwata Balamu oba Nammere nga evudde ku commission ku chairman wa government assurance committee tabiriyo parent CIT CDF n'abagamba atya yabaita n'abaganda bagenda mu bunch of fools yabaita ba clowns yes badikula ngemuyise n'agana nti obuyinza busigala mu bo ate kati Balamu ali wansi wa CDF n'olwekyo kunyumirwa mu nyumira tugenda mu kwa it is impossible but Balamu okola ekituufu ave ku ministry waggulu agende ng'atula ne okwata ono wansi gw'okutte kati ebbanga lyamaze ng'abikola babatwala ne bateka mu buduukulu. Do we get any feedback? Tutegeka tutya nti si kiguumaaza nti ajja naga ngenda bakwata n'abajjawaawo wabagana ne babakomawo ku mirimu gyabwe. Eggwanga balitambuza mu ngeri ya kiddiikuula ng'oliwe yagamba parliament baddiikuula lyakidiikuula bakutte yakakikolera emyezi giringa kati 3+. Naye what do we see? Do we see any results? Do we have people anti omuntu ajja kugamba nti the results are the cautions that other districts and areas are getting from whatever that happens. Ku bino byetufuna nti at least abantu bafuna message ne bagamba why nze kanekomeko neme kugaaya omusajja esawa yonna akola ki asalako abadya sente nyingi baba mu ministry si ku ground wansi eyo ono kyayogedde ono kyayina okukola va waggulu gye zaava baata obuwumbi 8 obuwumbi 8 obwo bwagenda kuleveddako bwatuuka 8 okufuluma office eyo wafuluma 8 ono yafuna mmeka akwatibwa tokwata makyala olekeyo empuuta tulina ennaku mu Uganda nti n'omukulembeze alina ogamba kati oyo musonyi yenga yasonyiwa Cissy Donoziyo teyamusonyiwa Namuju naye yabba ssente Nandutu ali mu kaduukulo ne bamusonyiwa. Titulina eggwanga nga embeera gye batambuzaamu ebintu eri selective justice ono tumufunye ono tumulese tunulira parliament omama w'ebizigo bamujja ne mu bifo ne bamuzze walala wetwogera twali amanyi kikyaliko budde buno motoka bazisse buli kimu bakisise gwe yakola gananga naye deputy we ye deputy paka kati naye mu nsi erina order bonna bali balina bajjako buli kimu yasobola okukeberebwa nga talina ttawa bamukeberera wanga naye geneta bageneta ya bulimu gwanga lyaffe bino byonna biboogerako bya kisaazi just wastage of time ate tugenda tuuka time nga be baasiba bali mu kwagala compensation yo basiba mu bukyamu kale one Michael, as we are getting out of here watutuukidde olunaku olwaleero waliwo study empya oba okunoonyereza okupya okwakakasizza nti abantu 210 mu Kampala buli wiiki bafuna obulwadde bwa siriimu oba akawuka akaleeta mukenenya abantu 210 okusinziira era okusinziira kunoonyereza kuno bagamba nti the spike is suspected to be driven by unregulated sexual activity in massage parlors, spas, lodges, domestic violence, structural inequalities, and digital or social media influenced exposure. Awo wetuli one Michael. Kakati ekyennaku buli lukya siriimu balinga gwe batumbula obutumbuzi era akyeyongera nnyo Lwansonga mwaka guno gwenyini oba guli oguwedde twawulirako nti bakoze empisa egenda okubanga egema siriimu gondi bagita Lena Kapeville bagikola ng'egenda gema siriimu ekyo okubanga kumwongera nti bonga ne mugenda mugema abadde bakikola basigale nga bakola obwenzi nga badde bakola one Michael empiso egema tewonya tevumula egema naye okimanyi nti waliwo osobola okugema enkozo n'ozigema sotoka n'ozigema bulwadde kyewala bagema n'ogema enkoko eyo nemala nemufuna nti you can prevent okugema kubanga prevention nene ebijja bwe tuba tukyali mu era
nga baga atuleese ekigendo okugema nga n'ekyo bagema kiri deadire nti bajja kigema n'ekikole ki kisobole okubaawo kuba bagamba ogobera procedures entuufu ne baadministeringa gundi eno bulungi tokwatibwa okimanyi tunyana abalwadde ba queen baga abalwadde ba queen abalwadde ba sirimu wa queen baga sirimu wa queen bajja nga bazze kugema n'abakuba empisa eyo ne bafuna sirimu waddala tawonanga paka abalwayi bakuba empisa like waliwo time yatuukira nga gavumenti gavumenti y'Abungereza ng'eri mu kuvumbula ddagala lya sirimu bavumbula eddagala mabegako eyo ne banoonya aba volunteers mu nsi abamu ne bagendayo sijja kwogera amannya g'abantu naye tubamanyi abalwadde ba queen mu Uganda we bali bwe bagendayo ne babakuba empisa eyo babakuba empiso bali ku research nga bamanzi ga tufunye ekisembayo olaba bakuba empisa eyo olwadde ne bubakwata babuyina paka nga waliwo abantu balina sirimu ate bamujja mu kwegatta obanga bazaalibwa nawe naye nga bamufuna olwakubanga bakubwa empisa eyo empisa yali ngezze kukola kuziyiza sirimu kati ekyennaku kyetulina mu Uganda nti we use first of all social media badly TikTok lwe yajja we yaggulawo wogendako ojja kusanga abasinga abali okwo nga beetunda bwetunzi omuntu atekinga initiative ejja mu inbox yo nagamba ntunda n'akikubawo nakugamba nti nkupimireyo hafu n'agamba ntunda n'ateekawo ekigambo ntunda ngenda sina n'ateekawo ntunda oli nabeera ku mukutu naga simanya video ya 15 gwayagala live jangu nti kati tugenda gema sirimu nga tukyalina ebyo ebintu nti buli gye bukya social media yeeyongera obungi kwebali recently nabadde ndi mukulaba live emu gwa ku live nga bakola busegu bwereere naye live nga kweri baga bazirimisa simanyi baba bakola batya nga kweri abaana bayiga sebe engeri yo byifaasinga ne bagikola live dakika nga 45 naye nga bali kuki bya busegu bogedde ku massage palace bogedde ku biki nti obulamu bw'ensi eno bukaluba buli ensi weekaluba ennyo people resort to sexual practices n'asigalawo n'agamba embeera eganye kantunde kyennina kangende mu bibiina by'obwegassi kati n'osanga omusajja stress yamukubye nagaa kangende mu kwegatta n'ajjayo obulwadde enamba 210 buli week nene nnyo kati kitegeeza omwezi gugenda okuggwako nga almost abantu 100 bafunye obulwadde naye nga bamubasiiga tozategeera nti ono yansiize oba oli because batambula nnyo speed eri waggulu naye nga kivudde ekisooka nga bwe bagambye tewali regulations kati bagedde ku massage pala bogedde ku mabaala ate abaana b'ennaku zino abasinga tebakyatya bulwadde batya mbuto tebakyatya bulwadde baana bangi tebakyatya bulwadde batya mbuto oli abeera awo n'agamba stompaka pii and they move on like that takebedde takoze eki naye mbakubiriza abavubuka bannange yonna yonna gye muli obulwadde buluma ate bwaddala bajja bagala eddagala weeriri naye terigenda kasita ofuna obulwadde ne weribaawo okutegeeza nti obufunye kikwogera stress n'ofuna depression n'ofa nga tofudde kawuka kalina nga ofudde ebyo bibiri depression ne stress ne bikutta ne bikutwala because mere knowing nti mbufunye oba ogenda kufa ekyo kyennyininyini stress ejjawo depression n'olwala n'okutuka ate n'ogwa mu bistigma later on so you have to be careful with life bangi naddala abaana abato abakava mu masecondary akava ku universities mwagala okuexploring ensi eno abagigezezaako gi-exploring nga ffe tubagafa abakulu tewali kyetufunyeemu tewali kalungi ketufunyeemu mugenda kulwala mufe mwegendereze mwekwate Katonda kuba eggwanga twasigaza kwekwata Katonda gende ewa Katonda omunyumize ebizibu byo vakuba malaya mbadde ne one Michael okuva mu Hulk Property Masters agents and managers mu bufu ofaananako bwe butyo abasidi omusunsuzi erinnya eryange agaliwo gwe mukutu kwe tuli nkugamba nti likinga video eno commentinga nja kubanga nkukoonako bankutumirako olunaddako njaga kutegeeza kuba naffe aba Alson Painters UG basiizi balangi bagamba nti bakubire ku 0705 1936 36 mubeere bulungi mukama batukuumire
mweraba. Thank you so much.